Kati abantu boogera ne ku Zahara, kati oyo mugambe ki? Eh? Mulimu abantu botunira balinga ennaku yabakubakuba dda, mukazi wattu oba yeekulira atya? It is the final channel. Yeah. Naye kale neno kanjibawe. Farida Nakazibwe yavaayo kaawe mabega n'alumba omukyalo oli Zahara Toto. N'amulumba n'agamba oyambala ebigoye eby'emivumba oba obijjawa, Linda Deni akole bubi. Story eyo nayo nebeera ya tabbu. That was the peak of dance parties zino ze bateeka ku TV. Oba zikyaliko oba engeri gye twaddamu okukola buli omu yadda ku bizinensi ye, simanyi, nja kuddamu nkeberewokko. Naye socialite ono Zari, simanyi weekend eno Zari agyefuze. Kyekikulaga nti mukazi wa amaanyi, wadde ku mulundi guno alinga eyatomedde tomeddemu. Avuddeyo n'agamba Zahara Toto, lwaki tokolako ku exercise n'ofaananako nga nze omukadde anyirira? Oyambala olugoye ne ŋŋamba, oh my God, kiki kino ekyezinze mu ngoye? Kati nzire ku Zahara, nvume Zahara. Zahara, I'm gonna send you love. Olaba nange bye nageze, naye kafiga kakyaliko. Naye bwe kiba nga kyekyo, Zahara, tuyingire gym tukole ku mibiri. Zahara Toto, tuyingire gym tukole emirimu. Naye nze nange ngeze, naye nkyalabikalabikako kabolenzekeeko, kawesti kakyaliko, wookwata owulirawo nti okuttewo. Naye maama Zaara, wootayawula nti guno mugongo oba kino kiwato oba kiki? Eh? Zara, tuyingire mu gym tukole ku mubiri, tulekerawo okuvuma abantu. Obwo obudde bwe tumalamu naye nga tuvuma abantu, tusobola okuba nti twefaako ne tweimprovinga ffe ng'abantu, and we improve ourselves. So yeah, do your jobs, guys. We love you. TVs cannot survive without you. TV cannot survive without drama. Tewali asobola kubeera ku TV n'alaba mawulire kuva ku makya mpaka lwaggulo. We need you guys, but just do your job better. Anne Kansiime naye n'avaayo n'agamba Zahara Toto, Zahara Toto, naye simanyi Zahara Toto. Anyway, bagamba obeera obeera mu nyumba y'amayinja tokasuka mayinja. Ekyembi olwo olugero Zahara Toto talumanyi. Ennyumba y'endabirwamu tokasuka mayinja. Ekyembi olugero olwo Zahara Toto alabika talumanyi bulungi, kuba ye mukasuka amayinja wa tabbu. Naye wiikendi ezimu zevuddeyo nga bamukasukira amayinja galabika gamukubira ddala. Kale akafaananyi kano kentaddeyo wano eno, balinga abali mu lugoye lwe lumu. Olaba omu figure ye endala figure endala. Kati eno weba 8, eno ebeera ki? Saagala mulowooze mbu ndi mu bintu biri. Aa, Zari ye yabyogedde, nze mpa mawulire. I'm reporting the news. I don't know any of these two apart from knowing that they are celebrities. Your opinion is better than mine, so I want your opinion. I always tell people that you have better opinions. Wadde abamu baddeyo ne baŋŋamba, "Nero, you have the best opinion. You analyze things like." Simanyi, nze njagala nnyo gwe ompe comment yo, because your comment guides me on my next project. Wali wemba nakozeemu ensobi, oŋŋambe, "Nero, aa, awo wagenze offside, komawo mu layini," oba, "Nero, weesulise, tereera." Waliwo ekisajja sebo kyampandiikidde awo ekigamba, "Nero, weesulise, tereera." Sebo, ndowooza nteredde. Ndowooza nteredde, naye kati mpa ku comment yaawo ndabe kiki Zahara Toto ejjinja lino lye bamu. Naye waki ba celeb ate be bamukuba? Naye ndowooza lwakuba naye abakuba nnyo, kuba sebo Anne Kansiime, Anne Kansiime ate ye yasinga okunyumira. Yagamba omukyalo ono yeezinga mu lugoye nga ekikookooma, mu luzungu kyoyinza okuyita toilet paper. Yagamba yezinga mu ngoye n'abanga ebikookooma, oli n'aziyita enkadde. Katonda alumbye figure. Bonnaaye, bonnaaye, ebintu bino bituuse bwe binyumira. When the hunter is being hunted, ndowooza mu luzungu bayigamba omuntu kale omuntu ye hunter. Mbadde ngenda kugamba the hunt being hunter. Kati wali ebigamba, naye oyo omusajja yasomerawo oluzungu ekikozesa ekyo. Waliwo eyaŋŋambye nti teyategeddemu wadde mu luzungu Zali lwe yayogedde. Yeyalutegedde nagamba, bannaye, omukazi oba ayogera atya? Oba oluzungu ayogera lwabawalabu, engeri gyalimu olusaayo olwo. Kati munaye, comment yo gye neetaaga yokka. Tukyali ku mulamwa guli. Nabagamba munsindikire bu video. Bannaye abandaba, ninawo wano ka video kamukulu bamuyita Tricky Beats, muyimbi ate producer. Kankateekeyo okalabe oluyimba lw'olupya. Ninawo omuwala omulala ali Jordan, alina YouTube channel bagiyita One Love TV Life Stories and Charity. Bambi musubscribingeko ku channel eyo. Ye Munnayuganda ali eyo. Nalabye ku YouTube channel ye, ekyasinze okunnuma nti yaŋŋambye nti nno naye sijja muyita, sijja kimuyita ekyo. Kaneme kimuyita, naye ye yaŋŋambye mbu kadaama ali eyo Jordani, naye ayagala kubeera nga akola naye omukutu ayogereko ne banne nti abasajja b'e Uganda ffe abasigala eno tubakwana nnyo ne tubalyako bambi, ate obusente bwabwe bakoledde mu bulumi. Ekintu ekyo nno kyannumye, sebo. Omuntu wasalawo n'agamba, kaŋŋende nkole, kaŋŋende mpakase ku mawanga. Ku mawanga eyo wazibu okubeera olw'ensonga olina okukola. Wano e Uganda ndowooza tulinamuko ekyegyo, osobola okugamba, "Ah, emmere yabuze, njagendako ewa kojja, njagendako ewa muzeeyi." Naye obeera ng'ovudde mu ggwanga lyo n'ogenda ebweru, ndowooza wootegeera olugero lwe bagamba, ate akole n'okulya taalyenga. Tubasabira bannaye mwenna abali ebweru mweyongere okukola. Kizaamu amaanyi nti gyemuli mwene embeera yonna gye tulimu. Ekikulu kugyayo sente ezo. Ng'abazungu bwe bajja wano ne babba sente zaffe ne gold, nammwe mufube okulaba nga mujja eyo sente. Naye woba ofunye sente, komawo ozimbe e Uganda, todda wano. Ate bwe mudda wano mukola patent lwikiganga ebiki ne mulya sente mbu basama. Naye nze nkubuulira, sente giterekeko, kuba emyaka egikola otuuka n'ogivaamu. Otuuka n'ogivaamu nga tolina okubeera ewaka, nga tokyasobola nakubeera eyo, nga balina okukuzza. Kati okutandikira ku zero kiba kibi nnyo. It is a final channel, Zanayansat SPV Graphics. I'm out for now.